Alright. Wetwogerera ngabe nabagambye nakuluwa dwalu lwenaje nakula information eyali eyo kweli na lemba tegeza anti amaje manji agavudde mu gwanga lya Rwanda ne gayingira Uganda ne intention eri eya kudita. Ekigenda maso lwa leero omanyi nabagamba bana abasajja balowooza ntegeera nnyo. Waliyo omanyi tuina omukago gwa East Africa gubera ne interjoint military training sessions kati ya interjoint military sessions. Kuruno yali ina kuruno badde ina kubera Uganda kati ono mumpembe kubanze badde mba tracking bulungi nyo ku mission zawe mission yali nti ono ayagala kufuna backup era backup chovala tibata deyo nga mazo kufunya ne bale kwa kufunya post ezira ganti amajega East Africa ganze ku training mu Uganda no bagala kubuza buza information ekitufu kirindi amajega Rwanda gayingide mu Uganda nga backup okugezaako okunafia majega Uganda security bange etwali abanyarwanda katulade tulibusa gali gayingide mu agalabye na ye kunaku olwajjo opa kunaku lwa kunaku lokutano akaongeza kakesa ku omukaga era just era amaji okuva mu gwanga eri Rwanda agawere 13 bweddo gato ka kukisawe entebe era ne gafutu wali bulungi nyo ne gatusiba bulungi nyo je gaina okubera era kati jege ogomi okuba nti je gali gante gagenze geri wage ko ba yagadi baka de bachu sustained min je gado kibaga bulungi nyo agama je gaze kukisawe baze abazi abasirikale 13 bagide mu Rwanda Air batusa kukisawe entebe kusawa zabadde nya zenyine za kaongezi ne bavugibwa bulungi nnyo ne batwalibwa ennaka songola eno gye basisiddwa olwaleero kitegeeza amaje manji gakyayingira okulaba nti bagenda kuli poisingwa abasirikale bonna aba UPDF akakodi akaliwo kaliwe kati baagala nnyo okuddira amaje ga UPDF ogajja kemundu zonna era nga ne amalezo nazibenga zikuma basajja bana banyarwanda nti batandikira okutta ba indigenous Ugandans labali maje kijja kubanga tewali basobola okwetaasa okuba nti baine mundu bagendo jijja okwetaasa so nnekyo mukitegere bulungi nnyo na majama la gazze tebabalimba era watogere de sawa zino munange munafe muganda munafe muna Uganda jeno Katumba Wamala embera jasiba oba ebulamu obulimu obulamu bwe si bulungi era wiki yenyine bagamba anti omukyalo munyalo nagali ayina go ya muwo butwaye muwo wiki eri nga banabategeeza watogere embera isinungi era nga muhozi langa muhozi kanyirupama rukwata junior oni yawadde ebiragiro apia ebikakali nabwo basajja ba SFC abetoloda makaga Katumba Wamala bagamba tabako wadde walaga nokufuluma mboba agenda kufuna treatment mchimusiyo na oba kugenda mu East Africa tageza na afuruma aina kubanga afira munju oluvanywa mulagi neti ya food day niwe muone so Katumba Wamala ibidagire muliko byabo tafuruma gwanga lya Uganda kubako wa waraga information ya furumye era chechigendo kubanga chikolibwa bo chigena maso information endala eliwet mwena abasajja n'abakazi bana Uganda ringino abachi asavinga majiga UPDF enteka teka na mutaike yo kubajja kimondo omurundi ogusemba yo etukirira eregenda kubeerawo ngagana majege mulaba agazze gali agajja na gana agazze unakajja ku lockdown agali te kutisawe te kusawa nyeze chiro gagenda kubaga taking over control of ammunition and orders nga mwejja kwate mu chaina chini chona chimwogera okujja ko batta mu chimpowozi ngai mulabe kali ka video kembaza nyidde kano akamuna fono ya serengese kaganga olokuba nti bwetubaga ebintu bino muluza tusaga jaranzile muka pasanyi na kazanyo ka video kano mulio kemo tegele sigenda kuzanya sound kwa sound nini ndoza mchitakide bulungi nyo mwebe lemu gochina alia angatayo gende tasode kwero na kochi ijimuli alright nga mfundi kani information ya alero njara muta ngile jeno kare kare kaihura umusajono ato nga sina agenda wano manyiyo seriku video kuno kuhuri kare kare kezi kuhuri kandiko kuhuri mwuri mchisenge chenja wano mstate ya usineba temo wano wa sindi se mwuri mmiti ngeyo kutemo laba na Uganda ya mtu demo wa alero nchumai mwuri mchisenge mtese za katumugalide muri mu Indo Cross meeting nenga bonna ba assassinibo abali dinga assassination group muri ISO SOCMI
Bwana bali mu meeting closed door nawe mwagala kutemula basajja ba UPDF na kutemula basajja ba Uganda meeting mujiri mukanuzo kwa mugenda jimara omutudde ku video mujiraba watogere de sawa zino kale kale kezika ihura omusajja yito omunyi ya Uganda kumbe musajja munya Rwanda gari nyali ya kale litegeza kale ichezi nzize nchi basomesa abasajja bali baka ba frejinga yeyita kale kale yeyita kale kaihura erinya ya kale ichezi na alisala ko kutu divert yobo kubamuzamuza omwami ono amanyaga matufu ye meja jeno karechezi kayura ge manyaga matufu musajja munyarwanda wedde milimo era ku lokutano luwedde ero natukubimba begalu nolo nyini kubango lera sande omwami ono yayingiza container 10 eza 40 feet nga zino zijuddemo amajambia nga gava mu gwange lya China amajambia gano gagenda kozesebwa mu kutulugunya n'okutemula banna Uganda bana abasajja bayina ekintu kiba planning mu Buganda nkiddamu kino video muri kijayo ne mujibulira abantu ndi musajja kino yashibagamba waliwo olukwe oluteketeke olugendo okuliwa mu Buganda okutemula abasajja banna Uganda n'abaganda basangibwa mu Buganda kale kale kyezo no kayikuwa yakulidde bikwekoto byonna ebyokutemula abaganda ne banna Uganda mu Buganda ekisokera ddala containers ne 10 ezayingidde za majambia nga za 40 feet zayingidde era zayingidde lwa 5 nga za majambia gave China zino ezimu zasindikirwa ne zigenda makage agasangibwa seguku ebataddezi bataddeyo mu makage seguku nagenda ezimu ne zigenda ku makage agali empoma ku satellite mu bitundu bye mukono enda ne zigenda ku famu ye eriya ntonde gibazi store linze okubanti zigenda ku distributingwa okubanti zigenda bantu bano nga bagenda kukola mulimu guno nine miaka in fact kuruwa kumeka kamaro okulaba era ndoza era bya mutiremo bipengo budde bukyali ngenda kuweze miaka na kuna kurugina kubera lwa kutano this the coming week next Friday njako mapeze miaka na mumpebi na uyongo budde bichari kubanga nange BNB yako byembala ye bya birthday na bikoyi buli aina ekirabo kyanga chimpe kulwa kutano ngenda kuweze miaka 40 mwena egira kubera birthday yange na ye bukyanga mbera wo nkulide mu Kampala nensomera ko byalo ne mbera yo ba programs oba abantu betuita abatambuzi abazo okulamaga kuluno mubadde mwabenja wulo abavudde Rwanda bayitirivu nnyo nenga atege bava bayita kubuli nsale eyingire gwanga abantu bano maje batwalibwa bano si balamazi ente kateke yo kujuza Obuganda naba ne mu Uganda abanyarwanda bano bakikoze okuyingiza amaji bayingize n'abanyarwanda mwali muulidde konti wavudde y'abanyarwanda bagenze okulamagenda mugongo bati bano tebaliiko namba okubalaga mba jidde mu mbabases abamba jidde bagidde ku bigere bafuutuse mu side bavudde buli side yuna bavudde Congo babayingiza bavudde ku border zone n'oza bayingiza bajja batambula bwe bava bana avali mu kulamaga ku nnyini bagenda kubobolekera kalamoja abagenda kuyingira Luwero mu Lukola mu Bende Gomba gye bagenda okusita bagenda kuddayo akakodyo zilizo na plani teke teke abantu bano buli omu agenda kuwa bwensimbi ettaka ekyokulwanyisa ng'emmundu ne jambia ebyali mu nsi eri yomuli wano mubimanyi bulungi nnyo zino zitunya sifirimu mujja kumala kirabako muliko mukitegeere enteekateeka eno ey'ebijambia bino bagenda bidistributing nega bigenda kukola omulimu gw'omumanyi obulungi ogwakolebwa mu ggwanga liri omuliraano era nga jeno kalekezi kayihura yali emabega w'ekintu kino okusanya abaganda nga bali mu closed door meeting esanzi wenjogerera okujja kwa nga tennaggwa bagenda kuba distributing ejambia zino abantu baabwe abagenda okubanga balina ejambia zino nti singa abawo ekintu kyonna bano beetegefu nnyo okukola ebintu bino mujukire ku regime y'omusajja ono nga akyali inspector general of police nga akozesa ebibinja bibabatemu mu bitundu by'omukono Kampala Entebbe Wakiso battanga abaana ab'obuwala mu Buganda ne basindi babasonseka ebiti mu mbugo ne bajjamu amaaso ne batemaka amagulu nga kino kyonna bakikola kutiisatiisa na kutiisatiisa bantu ba mu Buganda na Baganda ne Bannayuganda kati ono mwami y'omu yakulya operation izo nazoulyamu bijambya ezirimu okutulugunya n'okuwamba kale kale kyezika ihura yazikulira era nga ne mu meeting yali mu closed door right now mu state house kubanga drone ya yamaze n'okuinforminga era ne mu kumontalinga kino ekyona kivudde mu meeting eyo kibategeeza ni njagadde bategeeza nti mbalaba mu 7 ne banno muli mu meeting mu closed door meeting eteesa kuba n'abajana wana bangu nagana nga jambi yage mwabeese ni njara kubuuza mu 7 kale kale kyezi kayihura kandiho ne mu basajja basseemwayo bajje musimujira bwe mutuula awo
mulowoze ensi eno mwagigula muri imoto you are untouchables oba mulowoza nti once upon a time tewaliwo bantu balina ndowooza nga yammwe. Let me ask you one thing. Bwe mutuula ku mmeeza n'omuntu wammwe ne mulowooza nti pulani zammwe ez'okumigrating abanywanaddo bajjerwane bulundi bayingize mu Uganda bagitaking over nti kigenda ku working out. There are so many dictators in history. Abali baagala okola ekitunga kino they failed. The likes of Hitler, the likes of Mussolini, Nabala. Kati neunya, are you immortal or you think that whatever you think can work out? Nebuza. Omusajja omukulu Museveni, oli kalebolebo kentaana. Olote mezimo chikukoba. Emisambo jikuita. Neno utulanga kwe kizibu cho cha kusanya oba na Uganda. Oli itaba nyo randoba teke mu Uganda. Katika nkubuli. Bana Uganda tuwemanyi. Tuwemanyi uvuno uvudo. Ate mwe kizibu che mwina. Merongoto blangata teke akula. The bad thing. Figures za mwenyangu za kwa identify inga nyo. Tuwemanyi. Manyi nti chino chifile. Chino tuchimeti chino chifile. Omusoga manyi wafana na. Omuru wala manyi wafana, omugisi manyi wafana na. Omunyoro manyi wafana, omukonjo manyi wafana, omunyankolo ligino mumanyi. I can identify, Ugandans can identify. So don't waste your stupid time. By doing such things, kwanga tuwe manyi, we can identify ourselves, we Ugandans. It is very easy for us to identify ourselves. So chunache mpulaninga, please, mwimu meeting. It is very easy for all Ugandans to identify each other. Very simple and easy. So, mufechinga batu mamwe. Is a come, is a go.